awo ndi kwira iwo beno wala chapati abantu bakubirenga n'abantu kibajja kuwa kadi era baba nawere mu amani nzo mugagizi waswengere wange ali kati jukira batiswengere yerevetinga bezira nakudira abale ne suti yerevetinga baba akabadika na basa likwa balese oli kubona mpuga ali ni kyazimbye uwe kati wano waliwo omusoga yone ali kuzimba ekintu kye buti munupo bali kwetaaga abantu babwongo empapulo linado oyinu kyoyongera ku kibiina goyogere kwazira bongo sebo abana nikwenda onkobe sando nambo zebintu ebizira nikwenda kutegeera omusada ngatobye n'ekintu omusada atobereje nibala abantu boyagana ku street ngali kuwakadane emizisa jabo vayo bajanga kutyamya enzere yonkobera yentola mawuli bajja kubatyamya gano mulwanyi otyamegale gundi otyamegale bakubuze tuli kutwala mu parliament ayo bintu ebyo bikavalinze live okutola mu abantu okukoba nti bayibire batukoberanga kubako bati olwalero tujja kungunta mu bempi ifenga abantu tuli kujinja City Hall oba tuli wano owa tubawera enumba ekyuka kala buli kasera ngeri kukala denale najibona eri ku defu bajeta njana bajja bujibona eri ku nupu njana bajja oba edda kuba ku PFF ayenda kubukira tujeyo tubewo nga abana mawulire tubalingirize mu kamera n'emizindalo gye tukobe nti batandike tubone olabegeta oluzungu lwaje okubegeta mu parliament twena tuliwo oluzungu kyalo mulayo soko wango yego oluzungu aye ebitabo byenne ni ozitoga nkuwere kyokubonera okuzitowa n'okulira mulwanyi oli musala ina degree yaba ni master yaba lawyer iwe waidango ina kano mukenda wata certificate muchaka nikana katunga ngaito akono wega ngero C5 go mwalozo ono baluwe yobwaziti ayo modo kakati ebe basane bali kuleta bajatu lemesa aye ngaba nefe bali nakuguraho balina ya amani kuti bali kutwindira kutukubirawo kakati modo tubale okyali yawo ne waliwo utalera olule munupu mu Iganga municipality abawagizi ba Abednassa Mudyobole ne abo wagizi ba bamweta komanda Abednassa Lulenzi jukira bona baga kifecho bama ali kwagala kuva ku meya agende wali batandise okwevuma ebivumu n'ebimuko ebyo bitayisika mukamwa Abednassa Mudyobole bagamba nti baagala bam akoze bulungi nga meya asigale eyo abavubuka abavireyo ababam bagande bana mutuleke ekibuga tukitegeera tuli kuida kubwe mu nze byofuzi nengeri yange yembi balaze nambala byange mu busiru bwange Mudyobole yandibaire alina percentage nene ino singa yasigala ku ground ngazimba okusinzira ku kire yempapula dayogeire ku buti bamu Lulenzi ekigende empapula wekidigera aye ku ground ahanga wakwe yabwe yawo aye ahangaire wino obale kuntegera bulungi kuvira lere mwenale ngomusada akola obunjogolo badi obo okubukira mu kanso ku meza abwa ize empapulo eriyo obuzalazala bwe tuzana awo buno bwa politics buti ono Mudyobole wange ekiri kuleto kamara yali lakisinga yali mu FDC yali yaizaamu amani bali bajja mu kooti bakwali bali kusibagana awo engeri yawolereza abatuju kanso olina okwekengera buli kyawo sako yo nawolereza abatuju andi abawolereza aye kyendikoba kino olina okwekengera bambi bwolingirira waluya Abednassa Mudyobole mulungi ino alemeire ku nsonga nti emyaka jona tasabanga kuwaire bweru siwa kati ekyo kyano opune kiri kuida asaba awo wenawo wali NUP kuva mu FDC asaba muntu ngolina oweyinga bakuta ku minzani ebali wali kuba kyogamba bam tazitowa tali kuweyinga mukiro ya mpapula omwana nga nti ebimu ku bivumu ebali ali kuweyinga baga nti omukulu azira mpapula aye nga ali kuweyinga mu bikolwa tutapuledi yokuno kwogera bigambo kuwudisa bantu mulwanyi gaba ni degree naba ni master degree naba nga lawyer iwe wabanga oli mukatale iwe ndio olina baluwa y'abasuubuzi era wabanga ulizamu
iwe mulala iwe ate niwe prefect kwisomero era bagikuwa naye amuchaka wota ku minzani mpapulo ke disula dine dado wansi ngolina ne baluwo participation mu misinde gyatabazinda ntininga bana bane misango gine emingi bayinajo so okusinzira kugwani awo candidate omutuufu mwana abasande bakubirawo ogubale zevwako tukulaze nti abantu bano bona balifi ole empapula alinado n'ekifo ebbanga lyakisabire ono ali ku ground yasobola okulagako nti kino kyakolebwa bamba ate waliwo nekyokuboneraku ekindi edde ebyobufuzi bino birimu okuzaana obubadi omuntu yakola akabadibadi nga gavumenti eri kujakola nizamu road olede cyanga mugano encho balukola kwegamba biki ebyo but olingira nga tuzikuzitoye ekintu kati njakuwe ekiriga ne wifi idinda wono wenyini onalaba igeme Samson nabeta mwamu kuyako design ne dilonda de mwamu nakumwa dirasanga bana batuberere aye abantu abali n'obwongo bena akabona kakati nze tyaje mu line kulonda kunkubire olukokola aye mu box nino kamuga kubo yo natukana omuntu aje okulingira omuntu gwoli kutuletera ono mulwanyi nga mudu feda zira enzinge jajja kutulera muri wa filimu nenda mbonekere ku mawulire tazani sabintu bino era igeme alina okwiraga na yemerera wo tujja kuno ni akalulu tukatuka entumbu paka betukawanga owai obudde bututwala naye ebugweri omukyala gwe baafumula ku kifo kya chairman w'akakiiko ak'ebyokulonda ekyenup Masa Warukamba wamukamba waki yali chairman w'akakiiko so kaakati ali mukulajanira abantu ebugweri aga nti yesimbyewo bambe emirundi mingi ng'agwa aga nti ku mulundi guno bamutunulemu Amina Nalugoda naye aga nti bannamundeke ekintu kyange ekigemye abamawulire kulire mwamugayiriza mbu yasekula akabwa akato mu kino olwola ku bigambo ebyo ku radio ngeri ye yabyogera ngera akali bwakabwa kode kali kapa ndi wakategera oti atikona kali kazira kumutira abakyala b'amaanyi eyo balinga bana abaagala ekifo kya Woman MP buli omu alika Rachel Magola aga nti bana byenkoze ku muyubo ine munambe ndireyo mu parliament mu myaka etano mu yabajibatola ku Amina Nalugoda aga nti wa talina kyakoze ensonga ezibaluma nze azimanyi Masa Warukamba aga bana ngwire ino kuluno muningemu kati waliwo n'omulago batya Stella Nankwanga Stella agamba nti naye mu bakyala bonna abazze yasingayo obuto bamutunulire ebugweri kati kino kankwiramu ebugweri ku Woman MP bajja kulonda beauty take from me I'm telling you ani oyo kati bajja kulonda bulungi bwa muntu anti ani gwe balonda awo Pologoma teli ya isubi mwene mwalayizi NBS eri kusaatuukira buli wanto bona bw'emyaga bona bw'ekaba buno bu animolo mulira kwekimala muviira amaani g'empologoma